waffe ffe tuli bawasi temwagala kwa bwagazi ekyamu ekyenja olwo kiri nti buli gwofukwanyeeko omuwasa omuteeka waka ekyenja olwo kyamu kiri si kirungi kukwana mwana wa munno ng'akulinamu essuubi akulinamu essuubi n'omala n'olekaawo kiba kibi era kinabanga omusajja w'ono oyagala omukyala wo ng'omwagala naye n'akutyawa kati nga bwe kiruma omusajja oyo n'omukyala oyo w'omukwanyeeko n'omala n'olekaawo nga badde akulinamu essuubi oba obuvunaanyizibwa n'omulekaawo naye bwe kimuluma nyenze sikola nti kyegeza mu bulamu bwe wakagala abasikazi musanvu era be bali ewaka era be bali ewaka bentudde nabo nga weesiimye naye bannamawulire nga bwebamanyi be baagataddeyo eriyoaka 12 mukyala abange temuli mukazi wa 12 era nabawuliriza bonna baba batunula tikitoko gyebuli ku tv gyeziri batunulemu balabe omukyala ow'12 kubayita ow'12 aweza n'abaana bana nga tuvaayo atono ono yadda kuoyo naye gwe bayita ow'12 alina abaana bana kati weebuuze yatandika bazaala nga n'emyaka emeka anaabaana bana baana bo anti obalabiridde bulungi abakyala bo kyala kati tomukwata bulungi oba nugu yeebatta anugu mpitirivu nnyo naalongo omuzaakafuta how many years azaako awo okuza ku naalongo yali 2016 kati bano abazzeeko awo babadde bya speed mpolampola wayitawo gumu ebiri nenteekawo oyo n'omulanga agamba nti nze ongattako otya muganda wange kisinziira bo bakkiriziganyiza batya abooluganda eriyo kati bendabanga bali mu butale abakyala bali mu butale basajja bababula dda n'atokota n'awanda omuliro n'awanda omuliro naye abakyala bo baŋŋamba gwe sembera eno abo baleke boogere gwe sembera eno kati ebintu ng'ebyo ate ffe nze sirina gwe nja kugaana kwogera buli muntu ayogere nga bw'alabye sikinnaamuttabu kuba nali nkola kiri sirina linnya lye nali nnyoonya nze nayagala kusanyusa bakyala bange nga nze omuntu nga nze sirina meeting yonna gye natuuza okugamba nti munnange gwekiti bwekiti wabula okutegeeza okutegeeza nti ennaku z'omwezi 10 ngenda kuba n'omukola waka okuwasa bakyala bange bakuba ekidaala naye ng'omukolo gutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi guno gwennyini gwetulimu guno gwennyini era natandika okuwanjula bakyala bange nga lumu omwezi guno gwennyini n'ekifundikira nga 10 ebyo bisinze okunyiiza abantu nti ebikyala bisiru naye abakyala bange bategeera nnyo kubanga avuma omukyala wange nti musiru nze ndaba nga yaba omusiru wamma yaba omusiru oba omukazi owange bakazi bategeera mukazi okeera ku nkya n'amanya nti leero ŋŋenda kukola kino ŋŋenda kukola kino mwami agenda kwambala kino agenda kulya kiri mwami wakomawe nno omukolera kino mukazi aba ategeera nnyo empombo 7 nga buli wengenda mpombo nkoko nkulu n'ogamba nti kale tanjabike nazo nazikolerera ate era nabo ne bazimpa mubujjuvu abaluwa basaba enamba abantu abakyala nkyapaakinze ate abakyala nze neerabiranga nze wabula saagala kundabiranga kugambaeyakotokota kino kifuuse kirume kyante tukireetera bulete ano gumbuzi nze neerabiranga nze nentunula oba ndabye bubi naye ng'eriiso likkiriza nti kyekyo kyentwala kyekyo Star Fever Uganda Limited, kampani ekakasibwa gavumenti okutwala abantu ebweru, yeetaaga abalenzi n'abawala okukola mu ggwanga lya Qatar, Dubai ne Abu Dhabi, nga ba cleaners, waiters and waitresses, cargo handlers, ne ba security guard. Wabula ng'emisaala mirungi ddala. Jjukira nti balondoola n'okufaayo ennyo eri abo be batwala ebweru. Okumanya ebisingawo, kuba ku namba 0764-1745 oba 0740-672-688. Basange kofisezi zaabwe ekitende ku mwenda Entebbe Road.
Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri ku esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano online business. Kolera awakawo oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera ku mutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna. Abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna. Okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +9 25 4 3 6 3. Kolera ku mutimbagano ne babinojjo zaako nnyo ku mukutu gwa Uganda byogere yonna gy'osinzira okubaate ng'otulaba nyabalire ddala nkubizo subscribing sharing commenting saakuno kuyinsa omukutu gwa Uganda byogere tugamba tine mu buli mbeera okola analysis gati akusa kubumbulira nsonga saakuno kwemboza ensali za bulijjo nze kakalamu de ansa jakubali ku kamera era nga tutambula muni banaffe ba sponsors baffe bonna nawe tutambula nabo bogezaako okubaate ng'olaba ku screen yawo nyongera okubaate nga nkukubiriza nti osobola okubaate ng'ogendayo n'obakwasaganya n'osobola okubaate ng'otambuza ekintu kyompolampola. Tuli mu mboozi etali ya bulijjo naku olwaleero era nga nina omukisa negatiddwako omwami atali mwangu muuko waakufuna newankubadde abasinga abaloza abalala balowoozeza nti wa bulijjo kumala gafunika sebo njalosooka okwebaza olw'omukisa gwompadde n'okuddamu okwerowoozaako noga nti kamuwa omukisa tutule twogeremu kubanga batasobola kutegeera ddakiika ezibaddewooka oba essaawa ezibaddekaawo emabega tasobola kumanya lwaki otudde wano era okkalidde okumpa omukisa guno nkwanirizaako nnyo taata nsaba otubuuzeeko abawuliriza mwenna assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakaatu manya n'eddoboozi nze Ssaalongo Kagugu Ssezigu nsiko nnene nnanyini bakyala yesebo yesebo kwanirizaako nnyo taata nange bwe ntyo sebo ensi olowooza yakwaniriza etya oluvannyuma lw'okuva mu mikolo nga sinaakukulisaayo oluvannyuma lw'okuva mu mikolo ensi yanyaniriza buli omu nga bw'asanze kuba buli muntu anyaniriza bubwe eri asiima ekyo kyenkoze eri atasiima kati buli muntu ali mu biwayi bye naye gwe ennamba esinga ekubirwa ku ssimu olowooza eyakwaniriza etya esinga enkubira ku ssimu egamba kyennakoze gye kiri kubanga tekikolebwa yesebo oyinza okuba n'omukyalo omu naye ng'akubonyaabonya oyinza okuba n'omukyalo omu n'akulemerera okugende wabwe okulabika n'okukyalayo nga ttabbu naye nze kyennakoze nalabye nga kyekyo ekigwanidde kino kyoliko kiteekateeka emyaka ng'emeka emabega nga sinabagende eyo nena njagala okwebaza ssebo n'okuyozaayoza otuukaku ekyo ekintu tekikoleka nga bw'okyogedde si buli omu nti asobola okituukako era kulikayo nnyo ensawo yasigaddemu ensawo era yasigaddemu ejjamba obadde okyetegekedde ekyo kulaninga manye ebintu si byakugwira bugwizi saawe njagala otutwaleko awo bbanga ki emabega era otandika otya kipulaningidde akabanga akawerako naye nga nze nali siina mutima gw'amaanyi nnyo ogugamba nti ndigenda n'ennyanjula banakyalangayo bukyazi buli muwaka nga nkyalawo ngaera bamumanyi bulungi wasooka kukyala sookanga kukyala era abantu bange abo ndudde nabo mu kimugu wano n'ogendayo n'oyisaba ebbanga n'okyalira omulala gwotyo abuli gwe nafunanga nga nsooka n'enkyalayo tolinza ne bamumanya bulungi anti kale tudda ne tubeera waka waffe naye era lwaki olunaku lumu ne batuŋŋamba bakyala bange nti naye naffe twandifunye ku mukisa gw'embaga kuba tulaba bannaffe babakuba nnyo embaga naye lwaki ffe tetukubwa ku mbaga naye nga tulaba wandisobodde okutukuba embaga naffe netufuna kukitufuna kussanyu n'otandikatandikidde waani ntandika okubala abalamu neŋŋamba embaga eyo wenaaba naagikuba njabba kuba ebidaala omulundi kutya ne baŋŋamba tetukirinaamu buzibu kiri nti otukubye embaga kubanga babeera awaka watya era omwami ali atya era bakwatagana nnyo ne wembanda zewa ne wembanda zewa mbasanga nga wembalese ewaka ewange tewali bbuba eryo lyempulira bakyaba bagamba nti tulina ebbuba yatumanyidde yakoze biki aa tewali ekyo yesebo awo tujja tutuukawo yesebo otukoze ekyati ntuuseewo oko ewaka nange nendabako era mu bubba bbabbaawo mbadde ngezaako okwagala okusomera somolako oko ku bufaananyi n'otusonyiwa nsanze wali kyaliwo tenti buli kimu nga kikyaliwo nga bwe kiri so bino byowulira nti abakazi balina ebbuba gwe tokiwulirangako sikiwulirangako nti abakazi balina ebbuba abanga omusanvu be nnina
sirira bangako solution yerichi kubanga tukwatagana ate buli mukazi ayagalanze kubanga nze mutwe kale nafe mutwe ku magezi tukoze tutya nafe kubanga nafe ekitupu kyo kirindi twagalubira ko nabantu nga tebayina ko irubu babbu kubwe ebobalize mabega ebuba dilete bizibu bingi gwo chikolo otya tewali chikulu kya nnyo kuvo ensonga okuwasa okwe wafe kuli musayi ewamu ewafe kuli musayi jajja gwe nayo sikitanga azala jajja yalina abakazi mukaga jajja nga azala kitanga yalina abakazi batanga naye nga buli muntu alina munju etya kitange ajabu kusema kula kawonawo yalina abakazi bana munju emu kati nje kyemba solobye ku kwanjula bakyala na kuba kubambaga ate n'okubasuzaako ennamba kubanga bali bakumakuba ttaano guno oli mu musanvu kulira nye nga tekirina kyamaanyi nnyo nti oba nina gwenyigirizi oba nina gwenkoze eki wabula kino nakikola kusanyusa bakyala bange kuba amaka we gagwamu essanyu temba mirembe kino bakikugamba mwaka ki okukiŋŋamba bakiŋŋambye mwaka guno gwennyini gwe tulimu mwaka guno gwennyini gwe tulimu nagwa katandika awo nti twagala tuwase fedda waliwo be nali njagala otegekera embaga nebitagenda bulungi newaŋŋamba kati abo bogenda okukubira embaga lwaki naffe totukuba mbaga baani waliwo mukodomi wa nali ngenda mukubira embaga ng'ogenda okukolera ye ogenda okukolera embaga kubanga nze sabirinaamu suubi eryo nze nagenda n'enkyala ewaabwe bammanyi kibiki n'abaŋŋamba abakyawo mbaga wandijukubye ffe kubanga kati bano boogenda okukubira embaga tebalaga kiki interest yonna nga wandijukubye ffe ne ŋŋamba kale tansooke bano namwe nja kuba okuva kwasooka paka ku w'omusanvu bonna nga bakkiriziganya kimu bonna nga bateesa ekintu kimu bonna baasalawo omulundi gumu tewali yakakibwa bwe bonna mubalaba abakyala bakulu asingayo okuba omuto tanaba kubanga afuna bufunyi zadde naye nga webali bonna abasinga balina abaana baabwe mu mwaka gumu nga kiŋŋambye mwaka guno gwennyini kati otandika osaasaanya amabaluwa awo ntandika enzijja mwogwo omwezi ogwaggwa saalongo sente olukuŋŋaana nga wetuzikuba ffe bulijjo nti bannaye mu mwezi ogw'omusanvu tugenda kwanjulirako omwami kakalaamu era tubadde tubasaba ku kyaki ne tutwalayo egundi bajeti ab'ekika ne tubawa bajeti ba ogi ne tubawa bajeti ab'okumulimu ne tubawa bajeti buli wamu n'oteekawo bajeti osolowoze ologwo owa bameka omuntu nga nze sirina miitingi yonna gye natuuza okugamba nti munnange gwekiti gwekiti wabula okutegeeza okutegeeza nti ennaku z'omwezi kkumi ŋenda kuba n'omukola waka okuwasa bakyala bange bakuba ekidaala naye ngaomukolo gutandika ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwo guno gwennyini gwetulimu guno gwennyini era natandika okuwanjula bakyala bange nga lumu omwezi guno gwennyini n'ekifundikira nga kkumi kyegamba ewuwo tewaaliwo miitingi yonna okuleka oku miitingi eyaliwo nze nabakyala bange aba nategeka okufumba tukole amabaluwa gagende mu bazadde tubategeeze ensonga tukole amabaluwa gagende mubaza kyekyo era ne miitingi z'okutegeka okufumba era zaali nze ne bakyala bange olw'ensonga bonna nze ngenda obeesasulira abafumbi siraba lwaki ate nkuba miitingi kukalubiriza bantu ab'ebidongo bonna nze mbakwasaganya obagabayo buli omu n'omugabira kati kambuuze wano muzeeyi batugamba nnyo nti ng'onaayanjula ewantu owa newo ogenda okuteeka wabeerawo omukolo n'eri newabeerayo ab'okukya ab'ewaka webityo ebyabeeranga nga gwasasula eri n'eno ng'era nsasulirayo ddala mu bujjuvu olw'ensonga nabagwangako bubi njagala kukola bakyala bange kye baagala ng'era ntereezaayo bulungi terina ttabbu yonna paka emikolo bwe gyatambula negigenda mu maaso tewali muzeeyi yenene yagambako nti nedda tewali kwesika owange tebamuteeka mu kirindi olw'ensonga baali bammanyi ng'era tumanyiganye anti ekirindi ate ekirindi kitya kuba olw'ensonga ti nali mbawasizza bakyala bange andudde nabo sibawasizza mu guno mwaka wabula emyaka gizze giddiŋŋana nga ndi ne bakyala bange era teri muzeeyi gwe naawulidde akirinamu nkenyera yonna kubanga era ne bazeeyi bange abo babimanyi nti neewaabwe yennyini babawasanga bwe batyo bamaama baabwe
iraje bali kirindi waburanze kina suro bako oboko basukurumako kubanjura na kuba kubambaga kicyo cyoka ze cyo muri mu kigogo uno nsenye wakunyira ni musajja mulimi atende musajja business man kasende kayingira ningiza ya katono tono kemba nsobodo kufuna yo era go wulira abadukira mu bibuga oba tunulya noga abanonno buli muntu nanti abanendoza yene cyayagara nenze asara okubera awo mchalo wempulirire mirembe jange sede neziyingira nogabanya ko ali nogabanya ko ali munange ne bintu byo watutte abantu bandirowoza nti kabade kabagabaga neba okusinzira kusolegera buli banga nti buli tata yavuddewo ne de pichi pichi impiye bajaj boxa eri kumeka kati yaka sente kawira ko sinya plus satu kitundu awo oyo batata musambu ebuli obukadde butano ukadde butano mmtwala satu mweka buli pichi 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 ukadde butano mmtwala satu mweka eno budget yabadde mu million mmeke ebyo byango lwensonga nti nali simanyi nti biri tukawa na ndoku labi kanga babimbuza ako ebyo nabikolanga chegeza watekanga yobutesi ya tuwandi sina kuandika sayagala kuandika sayagala kuandika munange nno guno omwaka gwagwe ekisse era ebyaddala abantu bangi bakwogerako ku lw'ensonga eyo ab'okukyalo bo tewabalekedde bigambo era obadde weeyisuutya ku kyalo okwo ku kyalo kyange kwendi oba kwempangaalira kati sirina tabu na muntu yenna okola bintu byo kola bintu byange era tukwatagana bulungi nnyo n'abatuuze bange sinnalabayo nti waliwo okusikumbwa n'abatuuze era bonna oyo babayise ne batuuka mu bujjuvu nno mu bungi ddala ate era batuuze n'abasiimye ennyo n'okulabika nga mbeebaza kubanga bamusa batuusenganako wabula n'empisa ekizindaalo nga mbakowoola olabika nga bajja ku mukolo gwange eranebamalamu ne bampa obwesigwa bwabwe ne bajja ewange okusobola okulabika nga tuba bumu oli musajja ddala era sebo oli oyogerwako mu byafaayo bannaffe bano basanga otya bannaffe bano bana abakyala ba buli mukyala namusanganga nga nawe onootambula n'osanga owo kusanga lulwo ne nkufuna lulwo noola ne musanga lulwe kati olwo batuusanga obateekamu ekirowoozo nti wano nno tusaagala bbuba oba benyinyini bakyeteekamu ekirowoozo omukazi omugaana bbuba bbuba ye yennyini yabaamu ebbuba ye yennyini yali ejjamu kati ako kubakola tewali kembakola era saagala awuliriza abeereeyo ng'alowooza nti waliwo omukyala kw'omukolo omukyala kumuyisa bulungi kumuyisa bulungi nakuba bumu senga omukyala tomuyisa bulungi kyayagala tokimukolera temujja kuba bumu era tojja kuwangala naye newona obaoyagala teri kantu naffe tubayisa bulungi taata naye ne basigala ng'era balimu kisinziira omuyisizza otya obulungi era okuba omuyisa bulungi nga buli kimu okimuwa naye nga mu nju omwo mulimu ebitatuukiridde naye ate gwe owa musanvu ddaddala n'osinga ffe ab'omu kisinziira obuvunaanyizibwa buyinza obbawamba n'ogaana omulekera obwetaavu bwe n'ogaana omuwa biki byalina okwetaaga ng'omukyala okiwula ennyumba ogifubutuka kubanga omanyi obuvunaanyizibwa olina bungi n'ogaana otuukiriza embeera eyo omukyala tojja wangala naye buli mukyala ne bizinesi abamu ku bo abalala tebannabakolebwa abalala tebannabakukolebwako naye abamu ku bo basinga obungi bagenze bazifuna kati ezimu pulizoni zobadde owange ogamba nti wawasa bangi olwansonga nti ewamwe baali bafa nnyo bakutte kikwatekyo bateekayo kiteeke abantu ngaate tufaaki ayati nakiwulidde ne ekyo bateekayo kiteeke ewaffe tetufa nnyo era tetulina kitutta aino tetulina era omuntu afanga omuntu w'anaaba afudde naye nga teri kitutta n'emyaka gitambulira ddala nga teri afudde era teri gw'owuliriza nti wuuno afudde kati ani yakitegeeza sitoole yo yaleese amawulire zino eza bannamawulire zo nzibu nnyo yakuleetedde ebizibu yaleese ebizibu nti simanyi ewaffe tufa nnyo okiwulira era ku kyalo bandibadde bawulira nga mbabikira bannange mujje tugende munziikireko bannange mujje tugende munziikireko teri kufa era omuntu w'aba afudde afanga omuntu yenna allah gw'abajjuludde ekitegeeza amawulire gakuleetedde ebizibu bingi amawulire gatinkudde tinku
banamawuri abamu bajane mu nyumba yankati bali nzo kugera siriyo ne bajane mu nyumba yange bazamu basimanye batangaza mu mawuri ne webuza kati mu kisenge mu namawuri ronyonya ene ye nyumba yeta yirikika eyo basanga waba kyala be isanga obagati tuba mu kitongole gundi zokulira government kibi kitegeza bachala bo nabo bali excited buli omugu asaga bogera naye we bali nyu bagala kulabikana yenge ebintu ebyo bade njagala bafune ko bakoma banamawuri ayi no obwo kisabwo si kirungi munamawulire kuveri nayingira buyingira kati wantu wangi kuliko gate naye gwe noshalawo noyingira gate nobuuza omukulu aluwanti omukulu taliwo nti nze ndi munamawulire mfudde mu kitongole kya polisi nzize kunyonyereza ate munamawulire ate mu kitongole kya polisi nzize kunyonyereza nakufuna mawulire kati amukyala wawula ku kya polisi naga hey! Tufudde bano basajja banene baamaanyi adda buzi kubali ne bayingira ne betinkula mu banyonyereza mawulire naye ddala ddala bawuliriza munamawulire wakikula kinga musajja mukuku tibuwa omukazi mukuku tibu yasomerera omulimu gwe asalimbira maka g'omuntu n'asalimba mbusalimbi n'ayita mu ddiro paka mu kisenge bwanyonya mawulire gaba mawulire kyako kati ebisenge yadde bakebera bisenge bimeka byolina weba oba bakebera muki oba bagala kusanga mukazi ng'ali bwerere oba bagala kusanga musajja ng'ali bwerere balaba amaanyi gamuvaawo kitegeera ne banamawulire bannange njagala okubakubiriza mukome okusalimbira maka gange mu mbeera ng'eyo nange ndi muntu ekitegeeza sigwe yabayise ate nayise ku namawulire n'omusiitangayo n'omuwabula mbalaba bulabi nga bajja bayikanga butika enkya n'enguulu nze bakubira essimu jjuuzi ne bagamba nti owange nti ekiri eno kyeddomodde muzeyinsiko akuuseko munamawulire n'omu wabula bannamawulire yonna gye bali bampuliriza si bayitangako nalabira awo ndi wakitongole bwekiti ndi wakitongole bwekiti nkolera YouTube nkolera kino bannange n'ogamba kiki kino Chovola wakoye. Ana wakoye de kala chicha ya kala. Ngo mauli lo jagu gatu wa obo ya galo batu ya gala. Mauli lo mtu agaba wa ye ya gali. Wabula mauli sige ya kukaka wakasimu. Wabate stinze yoko no wabate gira. Wabate gira. Chasi nzo kunyi zero kumpa angula. Iba na mauli lo kuje neba ingira makaga ange. Paka mubisenge. Banyonya mauli lo. Sengo lisa nganga mkazi wangari. Uwe lila basajia kati. Uwe lila basajia. Kena kukwara wakwate. Sengo mkazi oli nsa nganga nzo musajia. Nimu makaga ange. Nimu kisenge changi. Hey. Ogena kugamba chi wachiulira bagamba ndikototuwe maulire ugenda kokolera kagulire vundu tulabikenge linya tulita bana nzi nali nkube mbaga yange nali sikola linya era se lwandi baddo yita naba tuwe bakusondera ko kusita weba nnyonze nakola kusanyu saba kyalabanga kiki kyebagala kubanga simanyi nnyinze okubesa wena akasente nkalina nengano okubasanyusa nebugera je butambule yakasente kanzi gwako nengamba senga bakyala kyebali bagala nakikolera wali nenga si kya kisobola I know kati yensonga lwaki nayagala bakyala bange mbakolere kibaagala emitima gibatereera era nebuli nako okuva omuko weno bakyala emitima gyabatereera naye lw'okusinziira ku bannamawulire bano enkanga gye babakangamu gye baleetedde okwennyamira tibalinga kye bakola ekivu ekiri awo balinga kye bakola ekivu naye nga nze nkakasa simenyanga ku tteeka lya Uganda kubanga siwulirangayo kirangiriro kye balangira nti omusajja yenna alina okuwasa abakazi we bati baakomako ate sikolanga ku kivu nti siwulirangayo nga bagamba nti omusajja tali wasa baluganda babiri wabula byonna nabikolanga siwuliddeemu kivu kyonna naye bwe kibanga waliwo ekivu kye nakolanga kirina gwe kyanyiza yatinkula semateeka ye n'amulaba nga yanyiiga yonna asaba nsonyiwe ndabika nakikolera mu butali bugenderevu oba mu butamanya oba okumanya tekuggwayo naye nga bangambye nti batuuseeko nekubyobugagga bagenda balambula bagenda balambula naye nze sibaganye okulambula olw'ensonga nze nekolerera kubanga omuntu seba omuntu okeera kumakyokola omukolo nga tafunye yadde okusonda kwonna oba mutuufu omugegana naye muzeeyi yakola mulimu ki nze mbadde mmalinamu obwekisawo kyekinnansi obwebulinaye si bwe buleeta ekyamaanyi nze ndi musajja ayeekolerera ate era omulimi ddala si bino bya ndi musajja n'akatiba nkakuba akabuluka nenkubisa amabuluka gange era wakandowooza bwe badde otunatunaosomola bwosomoddesomodde ogalabye mwetera okugabeera nenfuna ebifo byange matiriyo mujja wange nze nekolerera naye bagenda ne bajja banyonyerezaako nti ono ali mu gavumenti akola mulimu ki gavumenti kitongole ky ekimuteekamu ssente siri mu nnabyabufuzi n'omulundi n'ogumu kubanga nanditandikidde ku byalo kw'embeera senga natandikira ku byalo kw'embeera naye obuvunaanyizibwa bwe nnina bumala bumazi bwawakafuuka kyamaani w'ekitundu kyange waka wenyini nga nze kyamaani wa waka buba bumala kubanja kudde eno kino nga nze kyamaani wa waka okati mba sinyonya buvunaanyizibwa bulala bwonna businga awo ndiwo okulabika nga mbeera n'abaana bange bakyala bange
Tugeza waliwo banja abadde bazenga belimpika mu bintu bingi nnyo. Mwe kusangira mayi bade nnonye ekintu kimuze ekyade kimuganyo okwogera. Banja babadde belimpika mu bintu ebyo. Agamba nti bajja ne babuuza abatuuze ffe tubayamba kuwulira ono musajja oba ali mu gavumenti mumanyi omuntu ki gwe mubeera naye abatuuze mutuweeko information ezimufaako ababawadde bye babamanyiiko ne bawaayo nyenga era babasinga babagamba nti omusajja yeekolere dda ennyumba okugizimba wenyini wakubye bbulooka n'azimba ennyumba eyo tereezezzanga mpola mpola naye ekisinga okuleetera abavubuka obuzibu kufuna ssente n'ogirya ffa kiwulira totereze tosevinze osanze omugagga alidde enkoko alidde wali obunyama bw'embuzi ku luti naawe n'ogamba nti ogenza okoze kipaka sisyo naawe n'osibira ku kiri omugagga kyakola ki tomanyi yajja wayingiza atya kati omuvubuka yenna gy'ali alina okumanya okwekolerera n'okusevinga tandikira ku 10 ogenda olaba owezeza kati mpola mpola ne mukyalo gyeziri nze sigendangako mu kibuga nti genyonyeza sente yayo buzikuumulamu uko nti nyonyeza mu byalo ndolaba ofunye zofunye n'ogamba alhamdulillah eze oli myaka ngemeka ndi myaka 36 guno mpeza 36 watandika okuwasa ku myaka myaka gyali 17 watandika okuwasa yali 17 tata wange nga yangu obuvunanyizibwa ne obuvunanyizibwa na yangu wa ayangu yobuvunanyizibwa 17 yali 17 bakugwikiriza bu kati bagamba nti omusajja alina kutandika myaka nga 3-5 kutandika okugamba nti kati nkakkanye seto linze kyokago buli gwewafunanga ng'oteeka waka teeka waka mpola era muzeeyi wange lumu namugambako kwanza muzeeyi omutima gungamba nti kituufu olina abakyala bangi twali tunyumyanyumyamu akaboozi nemugamba naye nze nkakasa nja kukusingako nangamba nti mwana wange kyoyogera kituufu kubanga ewaffe ffe tuli bawasi temwagalako bwagazi ekyamu ekyenjawulo kiri nti buli gwofukwanyeeko omuwasa omuteeka waka kyekyenjawulo kyamwekiriko si kirungi kukwana mwana wa munno ng'akulinamu essuubi akulinamu essuubi n'omala n'oleka awo kiba kibi era kyenavanga omusajja w'ono oyagala omukyala wo ng'omwagala naye n'akukyawa kati nga bwe kiruma omusajja oyo n'omukyala oyo womukwanyeeko n'omala n'olekawo nga badde akulinamu essuubi oba obuvunanyizibwa n'omulekawo naye bwe kimuluma nyenze sikola nti kyegeza mu bulamu bwe wakagala abasikazi 7 era be bali ewaka bentudde nabo nga weesiimye naye bannamawulire nga bobamanyi be baagataddeyo eriyoako 12 mukyala abange temuli mukazi wa 12 era nabawuliriza bonna baba batunula tikitoko gyebuli ku tv gyeziri batunulemu balabe omukyalo w'12 kubayita ow'12 aweza n'abaana bana nga tuvaayo atono ono yadda kuoyo naye gwe bayita ow'12 alina abaana bana kati weebuuze yatandika bazaala nga n'emyaka emeka n'abaana bana baana bo bantu obalabiridde bulungi abakyala bo kyala kati tomukwata bulungi oba nnugu yeebatta anugu mpitirivu nnyo oyo n'omulanga agamba nti nze ongattako otya muganda wange kisinziira bo bakkiriziganyiza batya abooluganda eriyo kati benda banga bali mu butale abakyala bali mu butale basajja bababula dda n'atokotta n'awanda omuliro naye bakyala bo baŋŋamba gwe sembera eno abo baleke boogere gwe sembera eno kati ebintu ng'ebyo ate ffe nze sirina gwe nja kugaana kwogera buli muntu ayogere nga bw'alabye sikinnaamu ttabbu kuba nali nkola kiri sirina linnya lye nali nnyoonya nze nayagala kusanyusa bakyala bange nga nze omuntu myaka 17 otandika okuwasa ntandika okuwasa nnalongo wange ng'oli ku mulimu ki olwo nga ndi mulimi sirina mulimu gulyawo gw'amaanyi nalongo yono w'edduuka gwe tulabye ssebo sirina mulimu gw'amaanyi gulyawo ekintu eky'amaanyi kuba ye nalongo wange erisinga waawo eddene nalongo wange bya mitendera nga bwe bajja buli omu afuna kyateekeddwa kufuna kyateekeddwa okufuna kintu kyekyo nalongo omuzaako afuta omeneyazi azaako awo okuzza ku nalongo yali 2016 kati bano abazzeeko awo babadde bya speedi mpola wayitawo gumu ebiri nenteekawo
sebo. Tewali wa miaka jiri yao jiise. Mhm. Tewali u. Nalongo yakukiriza. Wasandikiriza. Eh. Mwogera muno mukazi woku banga muteseganya ati munanga no wategede njagala yo muntu omulala. Ti ofisi yonji gure. Tewali rugirugadwa. Nuleto omuntu omulala no muteka. Oleto omuntu omulala. Siwasanga ko mukazi nti ali mu muzigo oli ali mu muzigo ngera wolabya makaga ngalabye bona bayingira wamu bona bayingira wamu to uli akoya da sozza ya da bumye ya dechi ate yabo ruga vituwa sha tuwa sha yabo ruga vituwa sha ndoza nabudumula simumuli ne yasiba ku farm na ero akubate ya jitongoza nganze kumtongoza ese ndiwa sha jaba wasi lolobodo omulira waliyo mutunuliranga ne katona na yakwa decente Yeso alachi obuli awo nobusobuze sodo bofoni. Meshebo. Nze nalabye ebintu nga si bitono. Eh mkutwaliza wamu era Allah asakirite. Sijja kutoma. Ah. Ati bagamba nti naye nabakazi nabo. Kasoba sembeze nnyo batwala nnyo. Batwala nnyo kisinzira busobozi kibulina. Oyinza okuba nomu era tolina busobozi obwo. Oyinza okubanga tolina ngera tolina busobozi. Naye buli muntu gufu naba nomukisa gwe. Sinza kugama ati tunacho chikiriza. Sinza kugama ati mikisa jange bwomu. Nalongo yalime mikisa. Eh, nalongo wangano mukisa bonna benfunye. Sinza bayo gwenfunye nensereba. Ah. Chejo chichi ya kuongera amanyo kuongera ko. Bayo gwenfunye nensereba. Woi ro manya no gama ati buchanga mfuno omuntu wangono. Sisirani chawunya. Chawunya chi. Lowe mindi asena. Ne sinna mulabayo. Abachala bonna ba mikisa. Ba parkinze. Eh, okupakinga. Eh, myaka alichali. Sinza kuiteka ko guarantee eyo. Sinza kuiteka ko guarantee. Era bampuliriza akakantu kabalumye nnyo. Naye sinza kuiteka ko guarantee. We myaka jinzi okutambula ne ngamba nti aa. Kanulebeko wandege yaliso tena olengere wakabina kalikola chi kabukira mubanga. Kati bwe cheche kusikiriza. Okuongera ko. Ngela bonna banyunyo la rubereberiye. Kyemba sifunye. Kina abanga gwo muntu wono oli mmere no ulira anti okose. Todda mukulya kyeggulo. Nacho solo kudamu no testing ekintu kyekimu. Ekintu kyekimu. Eh, nga toke na mchere na nyama. Kisinzira banga kili obiriride. Tonza kunga amanti ogenda mwaka kugenda kugwa ko ngoli atoke na mchere na nyama. Mama we kuzimba mwa we kuzimba mwa kasawo mundu. Noto sitinga, nolia kulumonde, nolia kayuni, kati nolia kakoroni. Kati nguni chivo sinzo kusimba makanda kwa abu musambu. Mkono tesai tiba saba deyo. Nijo ni chi, nyo simbye nya makanda. Nikusimba makanda kutia. Nti, chitu hundu tu hundu, chivo simbye mno ganti vano. Onasumu se kumusambu. Abana baveno, abasa tubaveno. Nti bava ambalala, abala baveno. Mkono wanowe njini. Toina mu ambalala. Mkono wano wenyini wensimbi ya marakanda awea ya bude wale nyo ya bude miti ya neyo waita yuka ula yuwa musanga yuwe waleyo tuwala baga nila muta unyeyo ngeira abangu wane ya fe ya wano ne ya fe ya wano mkampala nenga veri yuwa weka ule ya kwa mili mtu ila ne mugenda yu ya ne tugenda yu ila burunji nyo ila ne bamanya ya wechaba mkumanya kwekuda yu kwa njula Yana bagamba bandange muzeyi webiti webiti ndi ndi oja kuchala oja anti kakati lero sija kuchala kuko kuchala kwa kola chi kwagwa kwagwa njija kwanjula kitusa chokula ba kitusa chokula ba nafe ne kwete kateka kitukona ne kuwanjula onako olwaso kalunene lwali rutia bana bala wabaleka wakano ogende wabala bana bagwekira ku Na balala bali. Na balala. Bawerekera nga bali. Bawerekera ban eh? Nga bani, nga ba yajula yo nga bani. Eweri. Nga baganda ba mugole. Yajula nga baganda ba mugole. Ebyo bisinze okunyiza abantu nde bichala bisiru naye abachala bange bategeera nnyo. Kubanga avumu muchala wange nti musiru nze ndabanga yabo musiru. Mama. Eh, yabo musiru. Bo mukazi owange bakazi bategeera. Mukazi okera ku mchana amanya ti lero ngenda kola kino ngenda kola kino mwami agenda kwambala kino agenda kulya kiri mwami wakoma wenno mukolera kino mukazi abategeera nnyo ne wakoye nnyo eh kuko wakona kowa buli kasero ulire ebigambo bisasa sokola mutabani obiulire eno biulire eri liba sanyu lyerere tokola nsobi na kudinya nkoya kubanga wochala wantu ne batwa kwanirisa atobwe ulirilo empombo empombo musambu empombo musambu nga buli wemu ngenda mpombo mpombo nkoko nkuru no gama ndikale tanja bikena jo yeseho wazikolerera eh nazikolerera
nazikorerera atera nabone bazimpa mubujju mubujju so ono asose oyasose tiawe demu manyi nwo kubiri yagenze eh nwo kubiri yagenze tia wangi chawe date kwa chusha mchali chimu urugendo lwebuzibaze lwekawure eno mutiyana galuwangu ekutesa muti tujja kugwa munyo kyala mukuru tutesa na ene tugama tukusoko wawa wewala na agambe cho chikola wetubayo tulioke tudde wangi oyo wewala namba meka oyo wewala ye namba mukaga ye yafusoso kulya kumukisa yashosho kulya kumukisa na ye kyatukozeseze ebyo lugendo ate bakyala mangi bakiriziganya necho sanyi ne libera piti ndiye tugende tewali kijja kukola chikugana tewali kyagali cho nayo ne biziza teshali wu tugenda ne tumalibiza emikolo gya febulungi ne tugende wa namba emu ne tuddako wa namba bbiri paka wetu ne tugenda nga tugopagana Yesebo. Toina yo mwana musheshe. Aa. Uwangu uwangu. Yesebo. Teddy. Teddy. Gawo chapa kingide. Ngawe chapa kingide, chali nya kuchya wakati. Manyina abantu bogera ati iraka tugena maliriza shunga batandika. Ne munangi twali tusabe namba. E namba kwanga kati bakulabye mu mulamwa. Abaluwa basabe namba. Aba abantu. Abachara? Hey. Ah, chapa kinza atapa chara. Nze nera biranga nze. Awula shagala kuunda biranga kugamba. Teriye ya kutokota. Kino chifuse chilume chante tuchiletera bolete. Bwana gumbuzi. Nze nera biranga nze nentunula. Obanda byo bubi na yenge eriso likiriza anti checho chintu ala checho. Ati bize ikatoke hata niko kula ba testing ya kubantu abeddala. Aba abajja musimu yo message. Ngabe kola bwebiti. Nze nera bila kubanga ebyana bitagira. Wakiri olinya muno ogenda. E Dubai obewa. Aye nze senda la shagala kugenda shagala kumanya nze netululira wano. Wano wenetululira. Akwagala kusanga wano. Wano wenetululira. Toine yo toyagala manyi. Shagala kumanya kubanga. Yani so kufuna akasente kange wano mu Uganda. Kakati atezi liye nsenda la nzinyonya amuchi. Awo sebo simba makanda. Asi simba makanda, sina zi simba makanda yo. Njagala kubera wano mu Uganda yange wano. Mpola mpola. Ngajaja mwami wankuma. Ah, you know. Sanyu kide dalo kulaba. Kati mkolo cho gudakao. Mkolo gudakao. Ah, kati mirimu jafeje jitambula. Jitambula. Teri mkolo mulala gudako. Buli kimu nga kipakinze olunaku luno olwa gundi luno olw'embaga luno nabo tebakusondeddeko gawuni musanvu teri yansondeddeko wadde ekikumi byange nabyekoledde nga nze era nandibadde njogera era webaayo agamba nti yansondeddeko ng'agamba nti akasimu ng'akakuba nze namusonderako era twakola ka meetingi kaali wali wewati nensondako pulaninga byange mpola Nyo no kama nti simanyo tugenda kukuba mbaga ndiye wange jangu nsondireko byebyo byosango musajja ngalize ku mukazi wa futu badde. Nawo mukazi papa amusondo no papa amugula. Okibula biba mwebyo. Walioli nachi. Tetwasonda. Eh, walioli nachi wana. Owulira. Tetwasonda busonzi. Eh. Musajja no genda kuita munno nti jangu mperekereko ku mukoro gwembaga no mugamba jangu tugende tuwase mukazi waffe. Omusanga mu buli bwo yedi gonyola aga mono mukazi waffe twamwasa ffe nasigwe wangamba. Kati tebakuwerekeddeko. Abantu. Nanti kwe kuwerekera ko kuba kuwerekera. Yesi gambo jangu tunone mukalamu yango mperekere tugende tuwase mukazi waffe. Kubiru ki? Oli aba mukazi wange lwaki mugata ku gwe. Ya tugende tuwase mukazi baji tufachi. Baji. Abashara. Kati gofachi mukugenda kukola nga buli lunaku nokera nogenda nokola buli lunaku ngogenda kukola. Nga kole lero yo mugwe mpulira gwe nsokola. Nanti kyecho nange kyenkolerera. Kubanga nze abange sina menti nze nemereddwa. Abachana na wasabanja ni abantu. Nze nino kubanyonyeza etoke lyabwe nze nino banyonyeza ekizibaawo ne bezibaawo ku mubiri gwabwe kati kyekyo. So kati emirimu egisinga egiri eri kulima. Bakera ku macha ni beri mira. Ni beri mira emimonde gyabwe ne badde wakane bakola ebyabwe. Tosola lwera basajja balimi. Tosola lwera birolo lunaku. Olulwa. Luma jonne yo embeera gye wabadde mu tosola jera bira. Akyenja kumba mu mutwe. Kyekyo kyewali obulirya ddala. Kyekyo. Kyekyo. Niwakubadde wasooka kukakamu. Abakyala bangamba ate nga nange njagala osanyusa abakyala kubanga kye bangamba nga nkisobola obusobozi bwe buli. Ne sigamba nti ate kino nti ate kiri era bangamba ne bagamba tujja kwogera. Nabaita wakaseera ne badda ne bagamba tujja kwogera paka nabaita ne mbagamba nti tukube embaga nga we mugamba nti twagala kutukuba mbaga naffe tutereereko emirembe gyaffe. Ne mbagamba tinkwa n'avaawo nga tukubye embaga mumumanyi. Tinkwa n'avaawo naye kati tuli eno teri atumanyi.
Niyo tunakole mbago manye china bao. Tia baba ugira bakolechi. Bogere. Bogere. Onze si fude. Muzi yange chia fai. Basavye chia basavye. Ya fai yo ulisigala mubi ya fai. Olaba guli headline obe mitwe mikulu wajiko zenga tuwajisa sulide. Sasa sulide. Ila sinja kugamba. Ila buli kasera ndaba kati obera kusimu yongo olaba butambi bu butambi bu. Sina gwe nasa sulide. Abogere bikiki nike bogera. Na yeye nzinga ila gwe nayo gede nti we baya yataganyula semateka nga nawe nasobeza mkuwasa abakazi bangu omusanvu oyo yanansonyiwa ne omugwe omunadini yabagase wamutwalira banga kyomunyonyola kyoyagala okukola munadini oyo shomu era teri munadini gwe nyinza kusimba ko silanti ono yatugase wabula buli kitwagenzinga be batugase banadini beyo bamaseka beyo batugasinga teri munadini gwe ngamba bamaseka mbalina yes naye teri yangase wabula bo kumperekela ko bwelekezo kulabo bulabi kiki ekiriwo kigenda maso kigenda maso naye kati abamu babasimbye ka makanda abamu bagala bagoba balekulire naye ne ngamba lwaki tebabuuzanze ate no butambi bwalinga yo bandi tundude ne balaba daladala munadini ono gwe tusimbye ka maganda gwe twagala okugoba yagasha abantu bano yabawoye oba wabula buligi twagendanga naye nga womanye mfubitizi ntigundi njagala mujje mu kifo kye nyenga mamusajja watu bagenda kugoba wabwerere naye ebyo byonna bali bade babitunuza munze banze bangamba abakyala banga bamumba gobe mba njagala obusiramu obukukiridde ngo baba naye nze sina mukyala n'omugwe nyinza kugoba ekyo kyogera nti akatonda sina gwe ntya muntu mulala yenna bakamwenyi mwenyi bakyala bange nabafuna mu butongole kiwulira kati awungube waki buzibu kibwankoze teri kukyala n'omugwe nyinza kugoba bino batugamba nga salo ng'obutibi kyaliyo ebyobutibi kya webe tebiriyo bwokuonako tebiriyo singa abasajja tebanaabakazi bangi teri byabuti baba balimba tebiriyo nze njagala oŋŋambe bugambi nti ekikazi kiikyo kiga kyo kikwepikira nti tosobola kukikwana nga ŋŋende nga sinna kati nkukwanira ekikazi tebuliyo yo obuti byakulimba gwe lulimi lwo lwe lugonze omukyala bwana kakalamu otambudde ensi eno ogitambudde nnyo senga ebyobuti ebyo wakadaladala nga kitufu gyebiri senga tobuulira nga nti gyebuli kati ebintu byetubiwulira nga ebibyo n'okugonda okukugonza abantu ebyaddala si kyangu kyakusanga muntu ng'asula mu nyumba naye era nkugambye mabegawo nga ntandika nti kuno okuwasooka ffe kwa musaayi kwa musaayi owulira ng'okyagala ate ekirungi kyekwagaddeko salon gwe toli ekintu ekyo ekyenjawulo kyenjagadde nti gwe w'okwana owasa mpasa toli era wano waliwo abantu n'olyokugamba nti nendyokaŋŋamba nti ono sigwira bugwizi omuleka awo ng'akaba kubanza omukwano ngumanyi enuma gigulumamu engumanyi nakwana mukazi wange oyo naalongo namukwanira emyaka ena atweyagala wagenda nakola ejindi wagenda nakola ejindi mukwano nategeera ennuma gikulumamu kati sinja kwagala mwana w'oli nemmala nemmuleka bulesaawo era ngenda okumwagala mba n'ekigendererwa era wagaana sikaka sikaka esuubira okubaawula ennyumba teririyo teririyo era ekyo tebakirowooza ogenda weza essomero mu nnyumba essomero lyo ndyagala somero ndyagala abaana omusajja tabalirwa baana yesebo ne wano na wano tusobola omusajja tabalirwa baana ate bonna wamu bonna musajja tabalirwa baana musajja azaala buzazi baana be okubalira omusajja abaana nga amaze kugenda wa ssenka aba Allah mujjulidde ati mbadde ngamba ekitugaana okugamba abaana nti wabeera wo ab'ebbali neggwe abamu bonna bonna abange mbamanyi naye omusajja tabalirwa baana tekiba kirungi n'akamu okubanga kwesoma nti nina abaana webati olwo olina abaana webati obakubaani kumanya omusajja tabalirwa baana n'okumanya nti omusajja alina abakyala webati kati nga kino kyenakoze bakirabyeko bulabi nti bonna nabajjeyo naye bangi era babadde ku kitundu nga bawulira buwulizi oba alinayo mukaago oba alinayo bataano nawulidde mwenda nze abali musanvu kubanga nze basese ne bakuyagala nti ono mwenda ne owai omusajja engeri gyawasaawulire we nga teerya nga wali wawulidde ti munnange ekimpasise nnyo ewaffe tufa nnyo naye nga ewaffe tetufa nnyo era omuntu afanga katonda w'aba ageze nti ono obudde bwe buweddeyo ng'era nange waayinza okumpita
Manya nti yaa, nti salu mkabibu wakaka kakozeji. Kawedemu. Nye miaka jichi ali. Miaka jichi ali, atola ba uruna kuyafa. Chitufu, na yega kwete mongaranti. Ochase ulo kusimba. Simba na kakomu. Atoli smart, eba likula bidida. Aba, anda bidida bebo. Yoyo. Namba satu uyu. Namba satu, kati osimo otia ndi lenta mula kona mchivuga. Shishi nzira. Tewali wa urutalao. Atolu washi. Tewali, gota mbule nyona ye Kampala. Tewali urutalo. Seba tu demu moto kana atulira wali yelingana emu kama katonda. Ne Allah akugabiridde. Allah ngabiridde. Oyine bibe mbi okuteko bila moto ka iyo nsajja same. Ndabiye ko nendala. Allah ngabiridde akugabiridde. Oloza bakwagala ko sente bakwagala ko. Abashyala. Nga to mukyala wono omusanga no mukwano ogenda kulaga sente gukwana muntu. Nanti bayinza okuba kuwulira ko nti walina. Moto kazi parking zizi ziyo bamiranga ko kubanga. Nemkutani kwa kuagala bachala banga abamu kubo alisi ina chingi. Jae. Bino bisa alise kuzia lubanyuma. Kura bukozi. Denali musajja natandi kila kulima mchere. Mchere. Mchere, ni mutemi wa amanda, ni mo mchere. Uimo mchere no mutene kuagala kutabuka. Ila akasende kango kusinga nakafuna angamu mchere. Mchere buruka, mchere buruka. Na henga mzeyu wange yambu ulira. Okulia chivubi chivi. Uhuli ango ya galo kubwa kuhurungi mwana wange. Tereka. Ate mzeyu wange uyu. Naluwa wonyo kumanyanti mzee ya nzara. Kwa ya njele ganga jitukorela. Yansanga anga ni manangamba. Hii ngoli mie mwebale. Mbukale. Mwebi oli mabi no jebili. Omro mkulu noli makabono na katu ukawali. Sisimi. Nangamba hii. Wajita simi. Wakili wandi limye no iseri yari yari mkatibuoti. Noto wala ni weto uroza. Neka nakana tukori mye kano kawana karo. Wana batobe bali makano. Nangamba hii. Mzee nga njele ga. Nga buli wajia siba muma anyi, buli we mula wumtima negukuba. Ebyo kusoma tebyali wu. O kusoma? Ebyo kusoma? Ebyo kusoma, nasoma kechi tono tono. No gata o, nga mu. Nasoma kechi tono tono. Nenko mawenko mie. Nenzi la mubilala. Kisa vini wajima lako? Nesini ya fo? Mesatu ukayo. Misengeza wa wasiza msini ya tuwao. Msini ya tuwao. Sini ya tuwao na yusa ajimana nako. Kwa wala lukira au. Ya, unge daruli susi. Hei, ngate mzee wange ya yagala nyonso me. Ya ye. Nenko nebyambu zaabu za nebimpangu tula. Abantu wako. Abantu ne. Baka wanada mvuna anjizigwa. Nangamba numwana wangu bo wasizio no kwate nkumbi. Kumbi gendo jikulenga ampia. Kubanze sija kukula bidira. Sija kukula bidira. Awo woko miengo labi uwewo. Kwanze basi, kachito msaji atangu kubie miko. Waye yali mukubi kubi mulungi obato yagala kusoma obuswanyu bukuyita nenko mawo nenzira mukwasa bachala bangi mpola mpola pake sawa ya lero naye atera mwebaza bingi yambulirira ne mmange yambulirira nyo je bali bombi bambulirira nyo kitange ajabu kusema kula kaona wo yeso ne yazanyo ne yaze ge ebali nyo kuntu za ku kuvoli yao awe banye bali dala ku era na abawuliriza bonna ze ni musajja ayekolere ebyan are ni musajja atana kinne nyunyiza ngaba kikirikia kinne nyunyiza obululu simanya njagala kino kakati obululu ngunyonya muchi nze chonga ete ama uli sigu ya bayise esinde bayise no mu sina no mu kwena kozechi bayise naye buli nnaku ngoba bagobe olwensonga ati banyiza kuyingira mu kisenge kyange ne banyonya mbo banyonya mawulire ato oli najja ne mugamba bana mawulire mwanyize webiti webiti ne munyonyola mu mukazi najja nambuza yali ambadde pale nziruka mu kabulauzi kamyukeru ne ngamba yi ndiyoyo yakoze bubi ne ngamba kati onusigana nange muwa mawulire ate enkera na akoma wo ngakomeseza ko kifuba Naye nyini mudiro na yingiro lwate garanti sikola ki? Toliwo. Nti shiriwo. Kuyabayo na atandi ko kube nyumba zange bifananyi ngwanyonyereza ako. Tuze bankubire simu nti wuno akube nyumba ze bichi? Bifananyi. Bifananyi. Ali mu moto kabweti bweti. Kwanze kale ntamulabe wano kubandi mukalaji. Nange nabadde ndi yango omusajja ze. Nanga muzayi woli wano konze wendi. Nakusabye ke interview kati ni nyo waganyo ku kampa. Lwaki to kampa? Nze nyinzo kuandika ke gulire dunji ate nze nyinzo kuonona. Ne mugama ngo nyonona muchi. Chichi che nakoze chibi. To uli yango nacho nyinzo kunyonona kola chi. Nyonona. Yo yonona kubanga zi sina che nakoze. Ate ne wobo nyononye. Sina che nyonya mbu nyonya bya bufuzi. Kakati bagenda kuba banyononye sigenda kudda mu kwesimba wo sina che nyonya. Yakweli miro muchere gwe. Nje kweli miro muchere gwa bloka yange yagiye kubira. We mirimu janga manyi kitanga yangi gilizokola. Ne korerera.
kati yadda kubatuza babuza njagala mumbulire no musajja munabi abufuzi akolera government si ali wa Museveni ali wa wachoko gambi nti ovudde mu office za Museveni ate gonyonyereza konti ate okolera government ali wa Museveni mumbulire nze mbatasi kati watuze nabone bebuza ate kubatasa ate musajja mubi government ya Museveni yajiba musente chichi Baganda bangi wali ku yoleke ndi ku yoleke yeah wali ubo yanshubiza wejisamu uko kati yeah okukuba embaga enabye jusize ne ngamba kino kiki kineletira kuba oyo musaje yampanguludde nnyo naye wanadda nja kumwatukiriza amanya yainaka yakutisiza yangambye nti kubanga yabadanzo merete mukalajiawo kati yangama parking wane mugama parking wano nenge nanjijewo kapiki tunyumyemu mubuze ne kali nti naye bizimbe byanga atokuba byake bifana kuba tetukkiriziganyiza nakugambye nti genda sijja ku interview kakati gwa atolufudde ruki lutalo kati wenajiyo piki nkomawo bwe nti mumasho ge mugambye nemuyita mukulu tie dawa o musajja asimbu de motoka nabuse ne ngweri kati ababoda babadde bamulaba ne bagamba musajja yagala kutta waki ne bamugoba bamugobye nadduka nakyama ku polisi ngalala yakyamya lawa mawulire waki wa mawulire mbu wa mawulire Nungutu sija kuatu ukiriza. Nye wanako mao ya kuatu ukiriza. Natu useku polisi. Nye kubiru msirikali simu. Konze wa wanga afande. Webiti webiti na ye John Tass. Saji ya wibade webiti webiti na ya atabadaya gana na kumuzita. Nangamba akute wa konze akute na gana. Nanti mumu gobele. Nye nga babuda babamu gobele dedamu. Konze na mu. Konze umutu wa zemu buru. Mujisawe na ya gana kumuzita chichi. Ate yomu ya avuza kubantu kuchiaro. Nti njagala kubatasa. Oba akorela government ya Museveni. Echo na chonchi bataseko. Nengamba ya garo kuhunzi tidachi. Nengamba ya kamaruka kange nengenda. Ya nente gena nti wagama nti ya korela bitongo levinu. Ya government aliku polisi wa. Nenche ama uku polisi na musanzi wa. Ya vude yunga mukambwe nyunangambo nyonyeleza akuru wachi. Nyonyeleza akuru wachi. Kati nze nyinzo kubiru mkuru gundi. Na sindi kama jene kaku babo na baboda baba debango vila masasi nawe ni kaku tiramu. Mroza gono obo sose. Na visanyo iliku fuki ndi. Na tidene mugamba chino chini. Nakora na menya mateka. Nina kukye nakubba kukubwa kati otani so kumbuliriza konti nkolera government ya Museveni ani ampa sente bichi bichi emugamba muzeyi Museveni go ngamba okule ko mulengero obulengeze eri naye tamanyi nakumanya nti ono yono wabulanze okule ko mulengero obulengeze eri sirinda nabo nabukugu bumutuka ko kulabe kanga mubuza ko naye ngatendo nange nandi kyagadde nye sirinda bukugu bumutuka ko naye kuwasa abakazi banga naziza musango Nangambe gulire nze nino kuandika ke gulire dunji anti kale obebbi nego onoga nokulagana nange nangamba kojja kubambo abamuzala naye ba rugave ono kuba kojja wange ne mugamo nonka kachikake kati oze mu bubi ononka kachikake ndi mbere kojjawo ekyo yachogerede ku police tinyinjo kugamba omukuru gundi nze nani mukubide simu eji naweleza amajito wantu tegedoga babo naba bade bangobira nawe baba kubira mu masasi ne babata Kira chancha nkalanyiza nnyo naga manyinzo okutu obutambi nanyigese nnyo okutu obutambi nengama ntu baddo mpambi nye mugama ku police ninawa manyaga kuwambirawo tyo baddo mpambi de mutawu maulire gatu sizawo maulire gatu sizawo nairo abachala bange nenze chinebuza na katoli mutu fulachi waddoso sino kakala nenti dadala nengama bano balabika bebamu naye chingumiza amuyo uyu ngukanga wakushalo atenga nawe nkulire linya lyo tutumu Nyambo kusinzira omusajjo zembiruuza ngatta era ndabye ne ndamu nokubira esimu bambi nange nesimye nnyo kubanga ekituufu kyo kiri nti owamawulire ebiseera ebisinga mune ono tusonyiwa sometimes okubeera rude n'abantu owamawulire omumma emmere kinakigambako n'omugenzi katolubwama balinaku olumuntu ali tulimukola interview kakala musige nakuwa interview kwanze muzee owamawulire omumma nga emmere n'omuwa sitole n'agenda naye lwakwati ebiseera ebisinga engeri gyetujjamu omutasobola kutegeera era si buli omuntu ayina engeri gy'ategeera mu gya kontrolingamu omuntu oyo omujja okumuwa omukisa bino byekutuuza obutuuza wanene eddakiika ntunyumyamu byabadde bitya byakoze bitya just omuntu aba ayina okukya appreciating okikkiriza n'omanya nti omuntu omusiimye mu ngeri emubeera wandibadde okola ebintu ebirala kubanga okuvuga amafuta okuva eri emmotoka gy'ovuga okutuuka eno yonna Yuno bibalabalamu omuntu oyo ino muwechiti wa mugeje okumujjamu so twagala okwetonera ku lwaba mawuli mwabanga wa mawulire yakuyisizamu era nagambye kwetonera bwana aba akomyewo nja kufanga naye nange njogedde ku ne okufa si kitya bateeka ate we mba nfudde enfeyo jangambe yesasi abanyanguirizako Omuntu oyinza okulwala n'obeerawo n'obonaabona okiwulira akutomedde amagulu agamenye bumenye agalesa nga bwe yabadde ankoze
ne baba changwiriza musasi sikirina muuchi sina muuzibu eh nisewo ha katukusabire era katukusabire ddala nisewo nenga abantu giro bakuma na abantu bongenda kuba kuma bako mutonzo ya yante kati ko kulabe kanga ndeta kumusiye wali njidulula nisewo sanso kula bakotaza kama kume amina sewo neyanza nyene yanze kale kula katana nesi yange Uganda atakumira mpira abankumire.